muganda wange nsanyusa okukulaba. Kale mukama wange nange nsanyusa okusanga. Bannange nsanyusa okuddamu okusisinkana ku seeti eno. Kale nange nsanyusa okuddamu okuba nga nkusisinkanye ssebo mukama wange. Mu pulogulaamu yaffe obulamu bwekyeeyo. Obadde okyagijjukira? Yambadde nkyagijjukira. Luli we twakoma nga tukomye ku bitundu byaffe biri ebyasooka. Era tuze twongereko. Twongereko wali we twakola ki? We twakoma luli. Twakoma. Naye sooka otegeeza abantu ekyatuuse ku mukutu gwa Alex Pro 256. Abantu mwenna bandaba mikwano gyange abadde banfollowinga. Kyembadde mbasaba mu followingeko era nate akaunti yange bad banninze. TikTok yatuse ne banning akaunti yange so simanyi tebampadde ensonga lwaki. Naye kyembadde mbasaba mu followinge eno TikTok yetuwe ebyamaanyi ebitambula so mugifollowinge tugende maaso n'okuba nga tukikwasaganya. Bagiyita batya? Bagiyita Alex Pro 256. Osobola ginoonyaako awo oba n'ogifollowinga kati engeri gy'oli mu kutulaba. Bannaye bannayuganda tweyagale nga bannayuganda. Amawanga amalala geeyagala. Oli bw'asanga naddala wano ku Kyeyo, oli bw'asanga omunepaale munna mwagala nga muganda we. Oli bw'asanga mu Nigeria munne amutwala nga muganda we. Naffe bannayuganda tweyagale nga bannayuganda bannaffe nga tuli ba Luganda. Obulamu bw'Ekyeyo si bwangu naye bwe mubeera nga mukolagana wamu nga bannayuganda obulamu busobola okukola ki? Busobola okwanguwa ku bulamu buno obw'Ekyeyo. Bannaye mufollowinge muganda waffe Alex Pro 256. Omukutu bwe guli? Omukutu bwe guli. Akabudabi tekaliiko? Akabudabi kwe kali Alex Pro then kafulaga ka UAE ne Abu Dhabi. 256 kwe kali? 256. Eri Alex Pro 256. Ne kafulaga ka UAE. Okay. Kakati we twakoma nga omwami ono Alex Pro amaze otunyumiza byonna bye yayitamu. Si bwe kyali ssebo. Afunye omulimu. Atandise okukola ekiseera kye yayitamu tekyali kyangu. Kakati eyo tuvuddeyo. Kati kugenda kusanga ekitundu ekirala. Biki ggwe byakwewuunyisa ng'otuuse mu nsi endala etali Uganda gye wakulira n'ogamba nti mu butuufu kino kinneewuunyisizza nnyo wano mu UAE? Kiki ekyo? Awo nno waliwo ensonga nkulu nnyo. Mukama wange nze we natuukira wano mu UAE. Nze kyasooka okuneewuunyisa before. Natandika okwewuunya nga nkyali ne Uganda. Ebintu bye nasooka okwewuunyamuko olwedde gye nalindaga mpise mu mitendera gy'okulinnya ennyonyi. Ekyo kintu kyaneewuunyisa nnyo kuba kye kintu kye nakula nga sisuubira nti nnyinza okituukako. So nava Uganda ng'olwedde natandika dde okwewuunya ebintu bye nzize mpitamu. Like ninnya ennyonyi ntuuse wano mu Dubai. Bwe twatuukira ku Dubai kyasinga okuneewuunyisa kwe kusanga ate ensi gye nzizeemu nga yanjawulomuko mabega gye nvudde mu Uganda. Ebintu byeno byonna nga kugamba biri mu nkola ya kizungu. Oba oyina kuyita mu process ey'okuba nga oyina kuba nga otestingibwa buli wamu w'oyita. Kale gamba ekyo kintu kyaneewuunyisa nnyo nga si byakugamba nti ojja kisanga buli wamu mbu gye kiri nga Uganda nga oyinza okutambula n'oyita awantu nga tebakukebedde. Ate wano wo buli kimu kyonna basooka ku accessinga omubiri gwonna n'olyoka oyitawo. So kyaneewuunyisa nnyo kintu ekyo mukama wange. Kati nze waliwo ekintu kye nnyinza okukubuulira. Kati ngenze ekyaneewuunyisa. Nagenda mu restaurant. Emmere yaayo yeeno nga sigitegeera. Balina ebicyapati biri awo simanya babiyita kubushi biki. Zipalata. Palata. Kale palata yeefaananamu nga capati. Yesebo. Naye ntuuka okusaba ngamba twali awo ku Koniche Abu Dhabi waliwo restaurant eziri awo. Kati kyenva ngamba bampeeyo chipusi. Naye nga abatunda chipusi tebamanyi okitegeera. Bo tebaziyita chipusi. Nga tebaziyita chipusi nga we tuziyita Uganda. Nga we tuziyita Uganda nga baziyita French fries. Kati paka bwe najjayo menu n'ensonga ku kyenjagala ne balyoka bakitegeera. Naye nga oyogera chipusi kintu kirala nnyo tebakimanyi. Ekirala kyali kya gundi soda. Ntuuka mu supermarket nsaba soda. Bampa bo kye bayita soda. Nga bintu biri awo tebitegeerekeka. Sukaali nga tebiwooma. So ebintu bya wano byonna. Kati nagamba
ogambanga soft drinks kyebategeera kyekintu Coca-Cola oba energy oba abo baba bakitegeera oba soda bagenda kuwa ebintu nga tebitegerekeka ate ekibuga Dubai tewakiyita mutolina kyogamba nti kino kyanewunyisa nnyo nali sikirabanga muganda wange oba ku kisaawe eyo gye wasookera ebintu mbyewuunya we natuuka bwe nti Dubai nga before sinakujja Abu Dhabi okimanyi nze we natuukire Dubai nze kye nasooka okwewuunyaako zo zokka street ze twayitangamu nga zanjawulo eyina engeri gye bazimbyemu ekibuga kino Dubai olaba nga zino metro we ziyita enguudo za metro zokka nga ziyingira mu bizimbe wakati noweebuuza bino bintu biri bitya so bw'obanga wakajja wano mu Dubai kyo kikwewunyisizaawo n'olaba nga kituufu otuse mu nsi ey'enjawulo tosigala kyekimu nga bw'oba eri e Uganda so nze nayeewuunya nnyo ate n'ekirala bano abantu be tusinkana eno nze mu kusooka nali ndowooza oba bano abantu bonna oba bakama bange buli gwendaba nga mweru ng'ayina amaanyi bw'ati nga ndowooza mukama wange naye nga nabo baali bakozi banange okitegeera ekyo kintu nakyewuunyanga nnyo okuba nga nsanze ate abantu bembadde mpita ab'amaanyi nga nkola nabo mu kifo kyekimu era kyenjawulo kye nasooka okulaba wano ekitali Uganda Uganda omuntu wayambala obulungi n'agejjaamu awo aba ayagala adduumire buli kimu naye wano nga si we kiri mwena muba bakozi mweno nsi ekirala tukyali ku bisanyusa Abu Dhabi oba mu Dubai kyekirala ekyakusanyusa kyogamba nti mu butuufu bwe nalaba ekintu kino kyansanyusa nnyo nze nnyinza okugamba enguudo zansanyusa enguudo ziyitira eri waggulu mu bire endala nga zinnyonnyo gwe kiki kyogamba nti mu butuufu bwe natunula ku kintu kino kyansanyusa nnyo kati nga bwe nagendako mu Dubai Mall nendaba ebintu ebyenjawulo biki kati gwe kiki kyogamba mu butuufu kino kyo kyansanyusa era nali sikirabangako muganda wange kankubuulire ekyasinga okunsanyusa wano mu UAE nga nakatuuka bwe nti yentambula okimanyi transport zeeno tebirimu byakugamba nti ate bakubuziza olagawa oba oyina kuba ng'omanyi wa woolaga kugamba n'olinya entambula nga tewali agenda kukwata mbu sooka oleete ssente bwe ziti nga yegwe oyina kuba ng'omanyi omutenda gw'essente zikutuusaawo awo so ekyo kintu kyanyumira nnyo kuba natuula ng'amanyi wendaga weewo era we natuuka nga nvaamu wakozesanga kaadi tukozesa kaadi wano mu UAE tukozesa kaadi ezitaaginga bw'olinya baasi osobola kutaaginga ku luggi ng'ofuluma n'ofuluma awo oba otuuse bitali Uganda so kyanewunyisa nnyo ate kankubuulireko kankubuuzeeyo n'ekibuuzo ekirala nga tunaatera okumaliriza wagamba watuukira gundi agimanyi before nga twakajja twatuukira agimanyi kulemberako ekibuuzo kiri wali obaddeko mu bed space bed space eyo njiwulira ku mikwano gyange naye nze nganze nali sigibeeranga okujjako kukyalaayoko nali nkyaddeyoko kati osobola okumpa ekifaananyi ekituufu kakati gwe ng'eyali agenzeeko mu bed space era n'owulira n'abaali babaddeyo osobola okompeyalinga bed space ne accommodation kuggwe ki ekisinga accommodation bed space akyali e Uganda ayagala okujja yandyagadde okukimanya ekyo bangi abaana bava Uganda nga talina kampani watuukira era ng'alina kutuukira mu bed space kyenyinza okugamba mbu kyawukana ku accommodation ziba za kampani era omwana yenna asula mu accommodation tasobola kutegeera bulumi obuli mu bed space oba ekirungi ekiri mu bed space ekibuuzo kyange kiri ekisinga accommodation zisinga bed space webale nnyo ekibuuzo ekisembayo gwe mu kulabako kuba waŋŋambye nti emyaka 3 beddu giweze bukyojja mu UAE bukyanzija mu UAE tegeeza omwana atulaba ali e Uganda era gwe mbuuliza ekibuuzo mu kulaba okukwo emirimu gikyalimu mu UAE muno UAE mukama wange kyenyinza okugamba UAE tesobola kuggwako mirimu emirimu gibaamu naye gibaamu mu kaseera ki budde ki bw'otuukidde mu UAE era bw'ojja ng'omwaka gunaatera kuggwa ojja sanga emirimu mwegiri kuba wajja kubaayo abagenda mu Krismasi wajja kubaayo kampani ziniwalinga abakozi ku luvannyuma lw'okuggwamu omwaka so emirimu gibaamu UAE tegisobola kuggwamu mukama wange kale mukama wange abatulinda mutulinde ku mulundi oguddako tugenda obulamu bwekyeeyo program following Katumba International ku TikTok ne Alex Pro 256 Abu Dhabi ku TikTok
for God and my country.